Kale Nalongo, ndowooza tutandikire ku nsonga ya tutandike ku nsonga ya Saimo Omunene. Kivulu kitandika, Bobi Wine ajja. Abasinga bali tebamusuubira, naye ngaennaku zino bwe kiri, ajja n'abeera nga abeererawo abayimbi bano. Remember, naye yali muyimbi, era be bamu ku baakola industry eno okugifuula ey'amaanyi. Atuuka, omukulu amuteega, ayagala obbongako naye. This is a talking point right now, kuba buli omu ajogerako. Ndabyeko awo ne Bajjo nga beetwalawo binnyo ne Kwezi, ng'oli agamba ono afunye amalala, oli agamba aa abantu bakyuka, ate ono ayinza okuba Ani afunye teyamulaba. amalala? Bobi Wine afunye amalala. Ani akyogedde? Abadde Kwezi Robinson, badde ku radio nga Anti bakola. Kwezi emyaka gye gizaala Bobi Wine. Ye mu myaka Nedda, gya Bobi tomuyingira, Wine oli muntu wange, nkola Nati naye. nziramu ansa. Kwezi mu myaka gya Bobi Wine naye yabeerako nagyo. Ye yakola ki ekikankanya eggwanga? Tugende ku Saimu, oli tumuleke, oli nkola naye. Yes, okola naye, just Ajja gamba nze aseetinze. Simulinaako buzibu. Nalongo, kakati Kwezi ave ku poliisi. Kale amuvuddeko. Kuba naye yabeerako omuvubuka, tana kye yakola ggwanga kimujjukirwako. Tugende mu maaso. Kakati n'aleeta omukono abonge. Vidiyo endowooza mwenna mwagirabye wano. Nagirabye. Twagitaddeyo. Kakati ebigambo ne bijjaawo, ono bulijjo ayogerera omusajja ono tasonyiwa. Tutandikirawo, Nalongo. Si butasonyiwa. Bw'oba ng'omumanyiira, kakasanga ne bwonsanga toyayaana kumbuuzaako. Naye mutumanyirira eyo gye mubeera ku busimu bwammwe, ate bwonsanga mu bantu n'oyagala olaga abantu nti oyo mukola ki, mumanyi. Nedda mukwano, mpitaako nga bulijjo era bwonjogerako obubi, beera proud mu ekyo kyoyogera ku nze. Aye lwaki oyagala okakkana okulaga abantu nti tukolagana nga bulijjo njasamira? Ah, nze awo ndi team Kyagulanyi. Bw'oba ng'onnoomayo ne bwonsanga tonneefasa olan, gusale busazi ondabe bulabi. So kakiri nti ono alina kyeyakola omukulu. Situmanyi kye yamukola, naye kwolwo omanyi nti principal wampewo. Mpewo. Kwolwo ebiteega byo byali tebyagala kubuuza ku Saimo. Bana, otandise n'ebiteega byo, bannaye. Omuntu kati principal alina olumanyo, oba yamwogerako nze simanyi. Aye kayamwogerako. Naye ayinza okuba olumanyo lwa principal nga lwagala twagala kubuuza ku muntu bwati. Kuba kati olaba ono ani, Saimo Omunene. Jjukira Desemba yenna abadde akiringa naani naani na Bebe, era yamuwa n'ekivulo wa ku zoo, bagiyita zoo, yamuwa Nze n'ekivulu. Sibimanyi kuba Saimo simufollowinga, sirimulinako obuzibu, naye sifollowinga nnyo byakola. Kati olowooza lwaki gundi yafuuse talking point? Anti Saimo akoze ku radio neba ne TV banga ddene nnyo. Bukedde TV. Kyangu nnyo omuntu omwogerako, kubanga amazima erinnya Saimo aliyina, yadde sifollowinga byakola. Nze abantu bangi wano nga sibafollowinga, tekyeza nti mbawalana. Ate era bangi era nga tebanfollowinga, nga buli omu kwegamba nga tebigatta, nga buli omu byakola ne mune tebigatta buki. Bugasa. Yensonga lwaki bamwogeddeko, kubanga ali mu mawulire. Kubanga nange kaviri nakalabye nga yabadde ayagala obbonga ku musajja n'agoomawo. Ate omusajja yabadde amuwadde kankulabye. Tewakalabye kankulabye? Saakalabye. Anti kano kajambo ke yamuwadde, yamulabye n'amuwa kankulabye, kimala. Anti Kati ye n'asigala nayagala ng'aleeta okukakasa nti amumanyi. tondabye bulabi n'okubbongako ojja kukola ki? Naye abantu bano bayigire ki ku baceleb? Kuba kati right now Bobi Wine ali mu gundi, ali mu stake endala nnyo, takyali Bobi Wine mu ono yava mu bwaceleb bwammwe. Bobi Wine kati ekiti kyalimu simanyi naye bankikunyonnyola. Anti akatiba ka Bobi Wine kakambwe. Nnyo. Si buli muntu asobola okukabajja n'akatuuzaawo. Kanenemu baaba oba katuufu oba si katuufu, gwe kyomanya kaki? Kanene. Kanene. Akatiba akalimu okutta omwana n'afa ne bagamba nti abaana ba NUP bamusse, akatiba akalimu okukuba abantu emiggo, akalimu okusiba abantu mu kkomera emyaka 4, ako akatiba tokasaagisa. Omuntu asobola okuŋŋanya abantu emitwalo n'emitwalo. Eh, muleke. Bw'aba tayagadde kubonga ku muntu, alina ensonga ze lwaki aba takoze ekyo. Lwaki abamu bakyalowooza nti Bobi Wine akyali wali we bamulabirenga? Nagambye Abannayuganda abasinga akamanyiro kabali ku mannyo. Omuntu osobola okukyusa obulamu, naye nga bano abakumanyi n'abawangala naawe nga bagamba oyo Megatron y'oli owaffe. Nga bamanyi biri. Era kitawanya nnyo Abannayuganda, kibamenya. Balwanagana nnyo n'obulamu bwaffe, kuba alina kitone gw'amanyi. Oyo kitone gw'omanyi kituufu yenze, naye oyo kitone Mukama era tanaba kukkiriza nsi kumwaniriza. Kati ono aliwo ajja kukubya emiggo. Okitegedde? Ti nze wano nyina omuntu yanvuma, abantu ne bankubanga amasimu nga bakaaba ne banyombera nga nze neebase. Nga gwe otudde olina abakulwanira. Ekigambo nakimu. Kati oyo ekitone aliwo olwadde. Olwaleero. Abantu mukkirize nti Bobi Wine mwayimbako naye, mwamulangako ku show zammwe, kati yafuuka munnabya. Naye ate abasinga kyabalumye ekyobutabonga ku sengamba kibalumye, nga lwaki mwerumya emitwe? Kikyabaluma nnyo kubanga Bobi Wine si ye bo. Byoyagala gwe okukola byekolere n'engalo zo, bo bagende bamubongeko. Ye principal yabali tayagala, sinakindi nga bwe yamuwadde kajjambo, obwongo bwe bwabadde ku kimu nti kati ŋŋenda Ngenda munda. Wali kuba ekyabadde kimulese Wano si Saimo. watuuza nga waliwo obugwa. Eh? Ah, tofaayo, tofaayo. Namukasa yakuguze ojje mu nkuba obutwatogolo. Namukasa muntu okimanyi nti akwagala nnyo. Namukasa oyo anjagala bwanvuma. Nnyo. Ah, ah. Kati nno kankubuulire, Namukasa omulaba, eh? Naye kansesa. Namukasa talumba gwatayagala. Namukasa ansesa. Talumba gwatayagala. Okitegeera ti principal obudde bwe yadde asigazza bwagenda ku show, kuba kyekyamukoze eki? Kyekyamuleese. Kyekyamuleese. Alina amaka ge, agende emagere amukyalire. Ah, naye yalemeddeko, nalabye yalemeddeko paka wali era nayagala okumubongako wayisa omufumbiro n'amukwata bwati nga mukono taguta, naye ng'ayagala buuza ku principal, ate bangaye nti ayagala nakwesimbawokko. Aa, bw'aba ayagala kwesimbawo Eh, nga ayagala kakaadi. Kyekimubonyabonya okwesiba ku principal. Bino ngenda bimugamba ng'omuntu amulabidde ebbanga nti Abannayuganda bw'oba nga gy'oli gy'oyagala okwesimba olina ekirungi ky'okozeeyo, teweetaaga kwesiba ku principal. Eh, bajja kuwa akalulu, si buli alina kaadi nti awo ojja Kyogamba kuwangula. kadi tegenda ku influencinga nnyo. Bameka aba NRM abayise mu kamyufu ne batayawangula? Ah, naye wano kali yeetagisa Kale amanyi ga kigambiro principal abantu kizeemu. bagaagala, bagaagala. Waliwo ba MP omukazi. Aliwa? Waliwo yali wa NRM, babadde baawaawo, babadde bakubira kampeyini owa NRM alyoka awangula akalulu. Ziti bekisolo baawa. Eh, ah, maama, naye era NR kiso bali awo NRM yakakuba. Nabiraba ku simu ya Kisa Kya Mukama, naye nga ne principal yagenda akalulu n'akanoonya. Okitegedde kyentegeeza nti abantu ne bagamba nti kituufu Kyagulanyi tumwagala, naye ono talina kyatukoledde. Eh, kyekino nga ku bivulu kyebakola, bw'oba tolina nnyimba tebakulaba. Tebajja. Ne woba wagira People Power, bagamba kituufu agiwagira nti talina nnyimba. Kati kikyengezako okugamba nti Saimu bw'aba nga akakasa nga gyayagala okwesimba alina ekyamakulu kyakozeeyo, tabonyabonya principal. Bannaye nno n'abantu mwe abaakabye okwata ekwata ennyo mu ngalo z'abantu mukikomye. Waliwo abantu ng'engalo zonna zijjudde ebisiraani, temuli mukisa na gumu. Nina omuntu Kitegeera. yaŋŋamba ekintu, simanyi oba kituufu. Yaŋŋamba nti ku myaka gy'oliko weewale nnyo okubeera nnyo n'abantu abakulu. Ani? Emikisa gyabwe gyagiira dda, kati olumu aba atoola ku ggwe. Ate kyo yakulimba. Eyannimba. Oyambibwanga nnyo okuba n'abantu abakusinga okutegeera, abalabye ku bintu nabakulaba. Era omuvubuka yenna alina ensa akolagana nnyo n'abantu abamuli mu maaso. Atategeera bulungi akolagana nnyo ne bato banne, ti buli magezi ge beewaawo gaba ga kivandulo. Naye omuntu akusinza okulaba ebintu ebingi asobola okuwabula mu kirala totannaba kukola, nogamba e bwe nali ne gundi yagamba ki, yagamba bakola effujjo ne bakola bati ne kino ne kibalya kino, kankikole ki, kankireke. Awo yakulimba. Naye just okukwatakwata mu ngalo, abantu balina ebisiraani bingi. Yeah, I know. Ate bino mbagamba Abannayuganda abalowooza nti nno ebintu by'obuwangwa tebiriiyo ne sitaani taliiyo. Nze kasa wano wendi bwe bali, Buli kanaku mmega ojja kulaba abantu ab'ebizibu nga beeyongera kuwakanya reality. Okitegedde nti abantu balina ebisiraani ebyaddala nga omukwata bukwasi mu ngalo. Kati bwonaakwata mu ebisiraani 10, oba oweza ebisiraani bimeka? 10. Ogenda okulaba yali akola emirimu gyo nga gitambula nga tegikyakola ki? Tekikyatambula. Tegikyatambula. Ogenda okulaba abantu abaali bateesa obulungi n'abantu temukyakola ki? Temukyateesa. Temukyateesa. Wano nze nyina abantu bendaba nga babaloga bulozi. Era wano mpise wano kino, eno video njagala mukasalemu mukaweereze famire ya Mukunja. Mukunja atasera. Yes, Naye ate nabadde nalabye ku TikTok. Nalabye gundi gye batadde eyo ako gundi video ndala. Oyo guy gwe bataddeko yabadde mulala. Nze simanyi. There's someone eyakakutte naye nabadde nakola ku gundi TikTok nendaba nakagradinga. Nga balese Mukunja nga balaga mbu alina ebintu tebimukola That's not ki. Mukunja. Kati yonna yonna gyali sisuubira nti asirise lwa mirembe. Sa famire ya Mukunja ennoonyi bajjanjabe Mukunja ku bwereere. Yabaaki? Nzikiriza nti Mukunja bamukwatamu. Bamuloga. Yes, lwaki bwe nzikiriza nti Mukunja yakola effujjo lingi nga nange yali nkolakokko, yansanko nga ndikodinga ewa Luuna nga balina obutakkanya ne Viki Exclusive, n'ayita abayanyi ne batusalako bwe bati. Olunaku lwe bali bagenda obbakuba nze nali manyi yali mbadde. Okitegedde? Abayanyi ne batusalako, nenkubira poliisi y'e Katwe nejja. Naye olwokuba nti ye Sempijja nze nampijja, era baali era yalumbako muzeeyi Kiweewa n'amukuba. Naafuna abaamukuba besaategeera. Nze nali omu ku bantu abagenda Ono mu muyimbi? ddwaliro okumulaba nga mulwadde. Yes, kati kitegeeza nti amaanyi g'erinnya ge yafuna gajja n'amaanyi mangi n'amalala maki. Mukunja alina erinnya. Era yes, Mukunja abantu baali bamumanyi. Biki nti mmwe mwonoonya abantu. Nedda. Mukunja emitwe bye yakola byali linnya. Ntwala omukisa okutegeeza Megatron, bw'olabanga omuntu ng'abantu 100 basobola omwogerako, aba alina erinnya. Anti kati amannya gano Nalongo bebagonoonye, kuba Nalongo olina erinnya nti Nalongo Kitone, that's why nkunoonya nega Nalongo njagala oyogereko eri abantu, naye gwe olikozesezza otya? Yes, kati ye kyeyakola, kyeyakozesa erinnya lye lyeffujjo eringi ku baki? Ku bantu. Ku bantu. Era ngenda kwetaba nonsabe buli muntu yenna Mukunja gwe yasobya, nkusaba omusonyiwe, kubanga omuyimbi yenna bw'olabanga nga takyalabika ku media, talabika wantu wonna, oba omaze okumubonereza, oba omuzikiza ekikola ki. Nsaba famire ya Mukunja munkubire, abantu balabire ku Mukunja ti abasawo abaddala gye bali era bawonya nga tebasabye na ssente nyingi ziremesa bazadde kujjanjaba baana baabwe. Bwatawona? Anti nze gamba byemmanyi. Nze nyina emyaka mingi, nyina n'abazzukulu. I know what I'm talking about. Tulabyeko abalogeddwa ebintu bingi ebitasobola kunnyonnyolera wano muki, naye nsabye famire ya Mukunja munoonye Mukunja, mumundeetere, mutwala ajjanjabi bwe muvemu ebintu bya kamera, muvemu abo abasawo ba TikTok. Twogera ku basawo nga tosobola namulanga, nga tosobola namwogerako, nga tayagala, nga n'okujjanjaba kulinga okwamutama, naye nga talina kyakkola. Alina kujjanjaba baki nga teyeetaaga kalango. So munoonye Mukunja oyo bamujjanjabe. Kale Nalongo, tuddayo wali. Bobi Wine, bino ebyokukwata mu ngalo, okubonga, ayina be yeewala? Bannaye, kankubuulire, buli muntu alina kyakkiririzaamu. Alina, nze nyina lwenkeera nga saagala kwogera, nga saagala. Kalwabo olwaliro luno nakedde nga saagala kunyumya na muntu yenna, kabe manager wange, sunnanyumyayo mboozi yonna. Kati bwaba kwolwo principal yakyayagala kubuuza ku bantu, mubuuze ku balala. Bannange, ate namwe Abannayuganda mutemugenda. Yekka yali ku Omuntu ayagala bamukutumye. Jjukira principal, abantu abagala omutta bangi. Osobola kubanga obutwa buleetedde mu ngalo, lwaki omwesibako? Tolina balala bakubuuza? Ate kati nze kasongambye kali akokukwata mu ngalo, omuntu omukwata mu ngalo, obulamu bwo bwonna ne bwonooneka. Bwoba sibeesiba nnyo ku muntu, oyinza ojja tolowooza nti olina kye baakutuma, gwe mukisa gwe wafuna okukikozesa. Abasawo babalimba, genda okwate gundi mu ngalo obe w'amaanyi, otoole ku mukisa gwe. Kati principal aba yeetaagira abantu ngaabo. Naye mulogo. Kati mulowooza mbu ye fala. Mulogo. Teri w'amaanyi nga talina Katonda we na buwangwa. Toyogera bigambo bitiisa wano. Mulogo, mulogo wa? Principal amanyi obuwangwa bwe. Ate Nalongo n'obuwangwa, pozi wangamba naye alina akantu nga Amanyi obuwangwa bwe. Kati kwolwo muzeeyi Sentamu yamuloosa namugaa totubuuza. Era yazze mukambwe ennyo. Yes, mumuleke. Ebintu ebyo byoyogera sikugira. Ab'okubuuza bangi, mubuuze ku basigaddewo. Frank Gashumba yali weyandibuuza ku mwami Frank. Wabuuza ku mwami Gashumba, opulezidenti w'Abanyarwanda. Bwe mba saagala kubuuza Megatron, nga mukeera munkubira amawulire, nakugiridde. Dembe lyo. Omusajja yazza mu kivulu kya Epas, simanyi Apas, n'erinnya lya luzungu, ujja kundetera. Epas Bagonza. Apas, eya eryo. Epas. Naye mukomeredde omwana, Nalongo, bakomeredde omwana. Just mazima, omuntu olaba abantu abasinga mu mukalu by'obulamu bwammwe. Nze Mega bwe nkusanga nesikubuuza, tomanyi gye nasuze, tomanyi bye ndowooza. Omusajja alina ebizibu bya ggwanga ddamba, tamanyi oba Museveni anaamusobola. Kululi yagamba yamubba akalulu, kati alina okugjayo n'ekipya kyalina otugamba nti bwe babba akalulu tuzaako ki. Twakoweza emboozi za Besigye zatubbye akalulu, batubbye akalulu mpaka myaka 20. Kandi Besigye yesimbawo ebisanja 4. Kati tukole tutya? Olikadde awoza batubbye, batubbye, batubbye. Kati gye batubbye twabikola ki? Twabikoowa. Kati omusajja ali ku planning, ali mu kufumiitiriza endaba engazi. Abannayuganda bano singa batubba akalulu ku luno tuzzaako ki? Gweyagala akubongeko, who are you? Simon omunene. Kale kati okitegedde nti oli mutono. Nalongo, bakomeredde Simon. Anti Simon omunene nga Bobi taliiwo. Bakomeredde Simon. Ye Simon. Abantu bonna nabalabye bafa essanyu. Ye Simon omunene w'omu kibuga. Ate no bwe yamaliriza ne bamugaana ate oyingira. Ewa. Ate omukulu ayingira, Simon atuuka naye bambi ayingire, ndowooza amulabeko munda, ne basooka bamugamba ddawali, ddawali. Principal yagambye olayika olina obuzibu gwe, oyinza okuwa omusajja obutwa. Ddawali, ddawali. Simon n'alemerako, n'alemerako kukakana bambi oba yayingidde atya, n'amusanga n'amulumba. Ate bwe yamulumbye, Waiswa Mufumbiro teyamukiriza mukwata. Bwe yakute Waiswa Mufumbiro mu ngalo, Waiswa Mufumbiro n'aziremera n'amugamba wali totuuka. Naye Bobi Wine alina amaanyi, Bobi Wine alina, ate Mukama Katonda wakuwa amaanyi, kyekiri kyoŋŋambye. Abo basaagana ebiseera by'omuntu. Bino ebiro bya principal mu byobufuzi. Biro bibye. Biro bibye. Yaliko ku biseera abatalaba ku Besigye. Nga bwogamba nti eno mu kuyimba, ebiro byali Alien Skin. Nedda, tokikola. Anti toyagala mazima. Nedda, tokikola. Nkugamba Kwali ndowooza yange. Aliko ebintu, ayimba ebibye, naye si Ah, biro bye. Ebiro ebiriwo olwaleero. Kayimba kyakapya kayina. Teetagana kayimba. Olwaleero omuntu gwe balinako omukwano omungi. Alien. Alien Skin. Alina abawagizi be. Oba oyagala, anti nze basibye abayimbi bangi. Ndabyeko n'abayimbi bangi abasibiddwa. Sirabangako kyalima kindi. Mu bonna Ate abayimbi abantu b'eggwanga, bazze. mu bantu bonna abasibiddwa, sirabangako kyaliwo ku Alien Skin. Nabalabye ne ku poliisi nga mwenna mugada mulinga yakibe mudde eno, mudde Kati eri, gwe mudde eno, omuntu mudde eri. atakkiriza, nze omanyi ekimpangaziza, nze nagamba nyimirira ku mazima. Olwaleero principle mu byobufuzi ne bw'oba oyagala nnyo, Tewali. teri amukira. Eh. Era mulina mukolako mukwano gwatasiimye, muveeko. Bw'aba muwalana, era mwe mugende mumanyi munoone ku vvu. Nevvu terijja kubasobola. Eh. Kuba ekintu kibawalana kinene kiyinza okubatuga Naye obutusi. Bobi Wine w'amaanyi. Ehe. Nze atuuka awantu wonna abantu n'ofuna n'olutiko. Gwe kigambo oyo abo abatakimanyi be bakyazunga, be bakyamuzunga era. Naye kati abamuvuma bafaaki? Aa, omanyi buli obeera ow'amaanyi, abo abeebuza amagezi tebabulawo. Abeebuza amagezi tebabulangawo ku muntu ali successful. Bali abamuvuma beebuza amagezi. Babeerangawo. Kati ntwala omukisa okutegeeza nti principle tumuleke, nekyali ajja kumutuga acha alowooleze eggwanga kikyazzaako nga akalulu bakabbi. Tugende mu maaso. Nalongo, ebigambo byeyogedde ate nga bikangakanga nnyo. Ah, ah, anti nze mmanyi alina okuba nga ali mu kufumitiriza kw'amaanyi. Mwe mumubongako, mumubongako biki? Hani yabagaye nti ekizibu kye kubonga, alowooleza ggwanga nga naawe muli ayagala omubongako. Baagala okuwa omukulembeze obutwa. Bamukutuma. Ye lwaki obonga ku ye? Abantu bangi abamulaba, tubalaba, abamwagala bamulaba. Ayino ate naye waaba akwagala, Eh. era akulaga nti, "Ah, musajja wange mulabye," Kitegedde. n'akubongako. Eh, Naye mumuleke. naye tegwe n'omuleetako amaanyi, naye ne Eh. Simon temumuteekako nnyo maanyi. Mumuleke. Eh? Nze njagala kukola best of Naalongo okumalawo obutabanguko mu maka. Eh. Ŋŋende nnoonye Barbie Kyagulanyi gwe njagala abeere ku Ajja mugongo. kujja, atayinza butajja, ayinza Gwe n'okuwaayo ku byalaani. Njagala abeere wali, alabe tugenda kumalawo tutya obutabanguko mu maka, kubanga mufumba emyaka Naye mingi. kambuuze, waliwo abagaba amaanyi? Amaanyi gati? Amaanyi g'omuntu ne batuuka nga bakwagala nnyo. Katonda yagagaba, Katonda yagagaba, naye fe abakkiriza mu buwangwa tusaba Katonda n'emizimu gye waffe nagyo ne gitukuuma. Nekibagattako. Lwaki Fe tosigala abantu Katonda bali eyo yekka? bangi batuloga, bagudde eddalu, batutya buti kati. Akuloga n'agwa eddalu? Eh, Nalongo, bino akuloga byogera mu kamera, n'agwa abantu bajja eddalu. gamba okangakanga. Bw'amala okugwa eddalu n'afuna buli kizibu, n'abeera nga buli kadde abeera muleebuleebu ng'alina kunoonya kwetondera. Naye kansooka embuuza, kati waliwo n'abaloga Bobi Wine? Bangi. Bafaaki? Baagala kuvuganya musajja. Gwomanyi okubanga olwaleero ya leading opposition nga muvubuka muto, omanyi I abenkaaga know, babaddewo. I know. Abo bonna bali mu ssabo kati. Bampuuga, babedi Bwanika. Nze abo sibagamanyi. Tukolera abantu. Nze Bwe ntuuka, sibamanyi. ki kyotamanyi? Boyogedde. Bwabeera mu ggwanga lino. Nze mbeera, era nze gye mbeera Salongo yafugayo, ojja kunsibako abantu bo gwolowooze mbu nze ndi mu Uganda. Mwatandika dde okugabana Uganda. Nze ndi mu Uganda, wali ewabaze nga yafugawo. Mwatandika dde okugabana Uganda. Bulungi Mugituta nnyo. mu bibajjo bajjo. Eh, Akayimba kagundi Ronald Mayinja. Tonsibako bantu bo gw'obidde ali ne skin. Naye olaba, Simumanyi. kyoyogedde, Eh. abasajja abakulu baloga Kyagulanyi. Naye tebamusobola. Bamuloga ku makya lwaggulu, ku makya lwaggulu. Kati abasajja okimanyi bagenda Olaba tuuka. oyo Kyagulanyi omulaba, aliko omuzimu omukulu. Onje? Mbaddeyo gwe nalaba nabo bikumenya, tojja bitegeera. Nedda, bimenyere bantu. Oyo aliko omuzimu gw'abamweyana. Ogwabamweyana gwekola gutya? Gwe gumalawo byonna, gukutula ddiiru, gukuuma baakabi, kyoba omanya bwe gukuwa guba gukuwadde. Omuzimu gw'abamweyana. Kati Bobi Wine aliko omuzimu gw'abamweyana. Ate aliko kalondoozi. Gwe mujjonkera ojja kulaba nga ekibi kigenda kikulondoola. Nze sirabangako amujjonkera n'asigala waggulu, bakuba paka wansi, ate abaana bavuma. Kati ekirala, aliko abacwezi. Aliko bamweyana, Eh. kalondoozi. Aliko abacwezi. Abacwezi. Ate Abacwezi bakola batya? Abo be bakabaka b'okuba obukuumi bwonna. Be bamukuuma. Eh, kyova olaba Kati be bamuganya okubonga ku Saimo. Kyova olaba alaba mangu nti oyo problem, problem. Is a problem. Yes, agamba oyo yadda. Ayagala Omanyi ababaka abaali ab'omukwano ne Bobi Wine nga bonna yababuuka nga tolina kyebamukoze. Bonna yababuuka. Saagala bamenya mannya, nakoowa entalo. Nedda, si ntalo, tuweereza bantu. Ah. Nalongo. Nze ebizibu bye nafuna mu musango gwa Jatizuula saagala kuddamu kumenya. Eh, waguvaamu toliguddira. Naye olaba Ogwo ate gwali okumanya gututte bulamu. Okumanya omusango ogwo, omusango ogwo. Hey! Kati tulina n'ogwakamaali. Eh, Egyo ebiri ogwo gitabudde n'ogwa Kamaali abantu. naye abaana ba Kamaali banoonye mbaweyo looya. Maama waabwe yeetaaga looya ow'amaanyi. Kubanga ebintu bye balimu babavuya buvuya, si bituufu. Si bituufu. Omugundi obadde ogugoberera? Mbadde ngugoberera lwakuba nti nze nyina ebintu ebimu byendeka nembiraba bulabi. Owagira abaana abo kuba taata waabwe? Sikiwagira, kuba nange sikuba nkokusemalalo nga fukamira. Lwaki teweewaayo n'obatuuza bonna? Ah, waliwo ekikolwa ekikyamu. Nze abaana tebankwatako. Nze maama w'abaana yankwatako, kubanga mwe married woman. Anti maama asinzira n'abaana bano. Waliwo omwana Bosco yakuba taata we. Nedda, si mboozi, naliyoko naliyoko. Eh. Kati kankubuuze, omwana wange bwakukuba, lwaki osiba munze? No, naye kalina bye yamukola. Ah, ah, kufutyanka mukazi. Naye tebatuula ne bateesa? Nsuubira famire yanditudde, lwakuba kale obuzibu taata ate yazaala mu bakazi bangi. Omusajja nno nga yakedde okufuukira akabasa, omumanyi. Ate omusajja. Kyokolaba guno, kino kiringa kikwekweto. Njagala abakazi mwekuŋŋaanye, twerwaneko nga wamu. Omukazi munno bw'afuna ekizibu ku kyalo, nga temunnalowooza kukubira Nampijjo wenajja Nankumbi, njagala ntugenda tutuuke ku kyalo nga mwe abakazi mumaze okuŋŋaana. Bwe tuteeberere bukolwa. Njagala mbabuulire, guno omulanga ngukubanga akuba ogwa nga bwe mulaba aba boda boda, otomera omu mu ddakiika 10 nga bonna bali awo. Njagala abakazi eno unit esinge ku ya boda boda, kubanga omukazi aba ate mu maka emyaka 30 nga wampeta, alina ebyapa nebbaawe mu mannya abiri, ne mugamba nti yabibba. Aa, omusajja alina bye yamuwaako, nayo naayina byalemedde. Yamugamba nkuwa bino, yagamba ntwala bino. Byennemedde mu mannya gaani? Megatron, ekintu kyonna kyonna nga ndi mukazi we wampeta nga kiriko erinnya lyange, mba sikiremedde. Mba nkirinako right ebitundu 50%. Tolina kunsiba busibi binzijjako, kubanga saabironda. Gwemanyi omutendera gwe okola ekyapa, gwe kyogamba buli gweyagala ogenda omusa ku byoyina. Kati ne mu nnyumba yo mulimu ebintu byoyinamu, mu mbeera yo gy'olimu, ne bweba simu yeeyo. Kyogamba lisiiti eri mu mannya g'abantu bameka? Eri mu mannya gange. Kati omusajja wootuukira okuba nga buli kintu kyogulonda, kitegeeza nyina support nnene. Kyogamba poliisi yakoze teyamaze kutunulira nsonga? Ah, ah, waliwo olukujjukujju wano e Uganda, omuntu asobola okusiba nga takubanja. Eh, akusiba nawe. Eh, waliwo olukujjukujju awo, fe tulumanyi lungi. Bamanyi gundi, manyi gundi. Eh, obamanyi. Omuntu akonekitinga n'akuwa yalinga ne bakusalako ebigambo mu kooti, kooti n'ekusiba. Kati bano abaana ogenda bayamba otya? Lwakuba mulimu n'omuwala tazannya, awuuba n'etteke. Abaana abo bonna mbamanyi. Obuyambi bwe beetaaga, beetaaga looya okujja maama waabwe mu kkomera. Kyokka nze ndaba Bagambye agenda vaayo obanga nnya. Kubanga nze maama wange banaye nantalo olyokanga nofa mangu ne Sempija mwandiretedde ebizibu. Nze nojja nga owuba mabere nosiba maama wange, nosigala ng'oli onywa. Ate oba ogenda mukola? Ah, nze awo mbaluzira nga n'okugulu kwe nkulina mu Anti ngalo. Ng'obeerayo. Tewali buzibu, naye nga naawe tolina kugulu. Ate taata waabwe naye? Ate ntwala omukisa kutegeeza nti mala nenvaayo, naye nga gwe oli mulema. Okozesa abacwezi ne bakujja. Olina abantu olina boŋŋambye boboyini bayina. Mwe just musaagira ku bantu. Naye ekintu kyokola ekyokutiisatiisa ng'olagira ddala mbu oli Nze sitiisatiisa. Eh, naye abanfollowinga bamanyi entalo zenwanye nga Olina longo, oli tesoogera. wa ntalo. Abantu banziguddeko entalo ne bandaaliko okufa mu nnaku 4, njagenda gye balannamira ne bawunzika nga be banantera okutuukayo. Be bakutonda. Okitegedde? Abantu bangi banwanyeko entalo ne bandekawo wano nga ndi bwe nti nga bonna Naye lutalo ki olwali nga lugenda okukussa olw'amaanyi? Lwali lwajja tizuula, abasiraamu baali banzise. Baali bakuttira? Ayayaya, ng'ofuna essimu ku makya, nze seekagundi, nze seekagundi. Abamu beeyita. Omusango ogwo guveemu. Abamu beeyita. Abaana bo bakyali bato nnyo. Oh, sefunako omusango teeka ku bukeke ng'ogwo, naye alhamdulillah, nzikiriza mu mutima nti Abannayuganda buli alina amagezi yalaba ekiki. Anti kati obuzibu bw'olina, Nenguleka. obuzibu bw'ofunye, oyingidde omusango omulala ogenda okukuleetera obuzibu. Musango ki? Balina gwe baavumye, era nakati olutalo lukyagenda mu maaso. Ah, ah, ebyobuvumo. Lwa musango ogwo. Ebyokwevuma byabwe nze Nze tebinkwata. sigenda yogera muntu linnya lya muntu. Era abo twabawadde ringi ngazi, buli muntu afaafagane ne muki. Nze Ne naalonga munne. Ebyokuyomba sibisobola, n'ebyokulwana sirina maanyi. Ah, nze wenwanira walala, nze nwanira mu kusaba. Okay. Ah, ah. Owakati. Bwomunyumiza abacwezi, bunyumiza bakalondoozi, ate wodda mu kusaba, waki obuzaabuza abantu? Ah, ne Katonda wonna akolawo. Wonna akolawo, ye yatonda nabiri. Eh. Eh. Kati nga tumaliriza, abantu abajonkera Bobi Wine, abantu abategera Bobi Wine, njagala obeeko abagambo bagamba Simon Tetulina Munene. bugambo bwabwe, kubanga Bobi Wine teyajja abantu bonna kumutegeera. I know. Yensonga lwaki Ate amwagala mute. Alina opposition. Talina gwe yayita. Okitegedde? Gwategedde Bobi Wine, ne President Hussein alina batamutegedde. Ne Bobi Wine temusobola mutegeera monna, ate twagala abalabe mweyongera. Abantu bakwagala ennyo, ofa mangu, kubanga n'omulabe we ajja asirika amannyo. Akayimba tagenda bayimbira ka David Lutalo, bakote babongoote. Eh. Gwatamutegedde muleke, kuba teyakujjirira, teyakukubira ssimu, era bye yalowooza yabirowooza, eiza ye ne mukyala we oba ye ng'omuntu. Bw'anaabikoowa ajja kugenda. Abantu abamu bagamba love Saimo gye yabadde aleetedde omusajja, mukwano ogwo gwonna ne bagusuula mu kisero n'aswala bw'atyo. Abaana balina engeri gye baleeta baleeta ka bwonsibyeko Saimo. Njagala atebenkere Saimo omusajja wange, njagala atebenkere, yensonga lwaki ndeeta abantu abagezi nga bamubudde ebudde. Tugenda muweereza Namukasa mbongeko. Aye yamukubye. Namukasa wankyuka. Yamukubye, yasoose oleeta statement egamba mulekerawo oyita Saimo omunene, Saimo omutono. Bwe erinnya empya. Anti mu Uganda omuntu alina eddembe okwefula kyayagala singa kiba nti kinyigiriza abantu balala. Saimo omunene kubanga era munene, golaba yenkana nga ggwe. Kandi yamufudde mutono. Munene era mu size munene bw'ati. Kati maanyi takyalina. Kyeyali ategeeza. Ku Megatron kooli nkyalina enaalongo kitone. Era we yetalimbye, munene munene bw'ati, alina n'olubuto. Kale nga tuvuddewo, Kapere agenda mu kkomera. Kapere wange ono. Bamubanja kadde kamu 20,000. Ani amubanja? Waliwo omusajja mbanja yamuwola sente z'omwaka oguwedde. Nga zaaki? Zaali za kukola kivvulu. Kapere ategeka ebivvulu? Eh, ategekayo, mbw ategeka ebikaali bye. Mbadde sikimanyi. Kati yagamba nti yategeka ekivvulu, abantu tebajja, ate noono yakiraba naga nti tagenda muwaayo wadde n'ekikumi. Yamala ofuna amasanyalaze, ye takyamanyirwa. Kyenjagala okumanya, Bobi Wine yamuwa amasanyalaze. Endagaano yaabwe yali egamba ki? Mbu bamukwatira mu kamera, tebakola ndagaano, naye kamera zaaliwo ng'amukwasa. Anti endagaano ng'egamba ki? Nti sente tugenda kukola ffenna, bwe zifa tommanja? Aa, yamugamba amusasule sente ze, naye kyandeetedde obuzibu, tewali ndagaano ya kuwandiika. Ah, ne mu kooti waliwo gye bayita gentleman agreement, eyimirirawo nga tewali kiwandiiko kyonna singa wabaawo abajulira. Ekola ddi? Ekolera wonna wenkuwaabira, Megatron, singa kituufu mba nakuwa sente nga waliwo yo abaliwo awo. Kapere akkiriza baazimuwa. Ekola. Era sente ne zifiira mu kivvulo, naye yagamba Bobi Wine yamuwa amasanyalaze, tajja kusasula. Ah, anti Awo kati tuba tutandikira. nalabyeko omwami gwe bayita Kayindo Otafire ng'agamba nti bw'olaba omuntu yenna ng'agamba wa NRM naye ng'akola ebikolwa ebivumaganya NRM, taba muwagizi wa NRM. Otegedde kyentegeeza? Kati kikyengezaako okugamba nti bw'abanga Kapere agamba principal yamuwadde amasanyalaze, eh? Era nga wa People Power, akabonero nga bw'alaga ate alina ate kukola bivumaganya People Power. Nakyogeddeko wali. Oba nali ku ontegedde? Radio 4. Aa, wabula alina kusaba buyambi, akkirize nti bamuwa sente ne zimufaako. Ffenna sente zitufaako mu bivulu. Asabe obuyambi abawagizi ba People Power basonde sente ezo, oba abawagizi ba Kapere na buli muntu yenna akwatiddwako. Tumusaba munonye enamba ya Kafeero Fotose, musonde sente ezo ku ssimu ye, asasule omuki. Kapere tunamusondera paka ddi? Omusajja mwena. Kuba ye kyalina akeera mu paaka awo. N'akola? Bw'ava mu nkadde nayimba "People power, people power, people power", nga basolooza, ng'asolooza. Taata. Naye ate we bayagadde omugamba nti owaye Kapere sasula sente, namugamba sigenda kwadde n'ekikumi, nsiba. Nze nsaba abawagizi bamuyambe nga tebannamusiba, Nange kubanga bajja kumusiba. Nange kyenabadde njagala. Muyinza okuba mulaba nga ekitasoboka kisoboka. Muna omusajja amusiba. Eh, Bambi, kubanga musajja amubanja, ate endagaano teriimu nti so bwenakusala sijja kukubanja. Nze nkuwadde sente zange, saagala Yes, wabula kumanya nsaba abawagizi- senga ofuna oba ogenda kunnyongezaamu. Nsaba abawagizi basondereyo Kapere, nange nja basonderako banaaba bakkiriza osonda. Oba nze abatandika ompe zompa. Ate sobola ziwaggwe. Njagala Kapere aveeyo, omuteekemu kamera, akkirize nti agenda kusasula, asabewo abawagizi bamuyambe, bamusondereko, kubanga ayinza nofuna omukisa n'afuniramu n'endala ezimuyamba ku bizibu ebiki. Ekyo kyo nkimanyi, naye Endala. tagenda ku kitebe n'abigamba principal. Akwate bukwasi simu ye waali, asabe obuyambi, atekeko enamba abantu gwe bamuyambira. Tugenda muyamba. Tugenda muyamba. Kale awo nga tuvuddewo, katugende ewa Flavia Namulindwa. Ensonga zino ziri serious, zibadde mu mawulire wiiki eno, gatambudde nnyo. Omusajja agamba omwana we yafa, naye yali yakatuuka ku airport wano ku kisaawe ky'ennyonyi Entebe, omwana we lwafa, era alina ebibuuza ga a omwana wange teyafa natural death, waliwo ensonga wa musajja ayogera ebigambo bingi nnyo. Guno omulembe oba abasajja ate abasiru mwavuddewa? Nze nga njagala nnyo abasajja, naye mwe abafaanana abasajja mwavuddewo okubenyigamu. Kati kyogamba nti ayagala nnyo omwana okusinga nnyina? Waŋŋamba. Kyagamba nti maama mwana yamutuga. Era alabika Mwana, kuba saawa eno bayo nti abasajja n'ennyumba- mbakubiriza mwe abafaanana abasajja okuvumaganya abasajja nti okutegeera tteeka. Yadde oli musiru otya, weewalirize ogambe nti nyina okubamu n'amaki. N'amagezi weekube ku muntu ogambe nedda, nnyina okwekaka n'amagezi ganziremu ag'obusajja. Bw'ofuna obutakkanya n'omukazi, mega si be basoose. Atunule mu myaka gye egyo, emyaka gye gimala abalongo, egyo emyaka gye gye girina okutuusa abavubuka abato okubagamba nti kino kikyamu. Ontegedde? Nnyo. Bw'alaba nga ebintu biga nga Namulindwa amubba, agende mu kkooti awabire Namulindwa. Instead of okujja mawulire. Yes, kooti terina bwegenda. Namulindwa siwa tali above mu mateeka ge Uganda. Bw'aba agamba nti abaana bamusiba si babe, agende mu kkooti ejakaka Namulindwa okukebeza abaki abaana. Bw'aba ng'agamba nti ebintu bye babimugjako mu lukujjukujju abyagala kati, era kutegeraba biriwo byagenda mu lukujjukujju, biriwo abo abaana babyawaayo nga eri abaana, biriwo byasigaza ng'omuki, ng'omusajja. Naye gwe omusajja alina amagezi n'ovaayo n'ogamba mbu namupangisiza, namugulira ennyumba, n'aleeta nga akalenzi akamwendako n'akaleeta nga ewange, kitegeeza gye tumuwe supercharger. Ah, ah, Kubanga abakazi abakazi aba va ka supercharger, abakazi abamize cause gundi Namulindwa neri gye yavudde bacomplaininga mbu mu kugabagabaawo akuba awoona awoona. Namulindwa awoona oyo awoona. omulaba, ekyamugaana okugenda mu kigo kumwegattako, njagala ontegeere bulungi. Ekyamugaana ogenda- Singa Namulindwa abadde musiisita, Namulindwa najja avumaganya ekitiibwa ky'ekigo, singa siri ku side ya Namulindwa. Ate yakugamba nti omusajja bwonnema nyina okufiirako. Bannange nedda, ate muleme kunyigiriza bakazi kutuuka awo. Omuntu yenna yenna bw'olaba nga mulemaganye, yadde mwateesa mutya, muleke. Kati bwe nkuleka nzibe, eh? Oba mbe ng'ono gwe batwala e Masaka nga bamuzibye. Kati ssebo oyagala fena tuzibe kubanga Megatron onemye awo nga nzibawo? Nedda ssebo, tekijja kukola. Ensujju gwe batogitegedde nga ngitwale wa Megatron. Megatron bwanjagala byenjagala nga mbeera naki naawe, bw'otuuka ekiseera nga byokola sikyabitegeera nga nkwesonyiwa. Aa, abasajja bonna tebamuwasangako mbaga. Ontegedde bulungi? Kitegeeza babadde mu testing microphone 1 2, kwegezaako. Balemaganiddwawo mu kwegezaako nga nze banyina ba ex bameka? Bana. Bana. Kakati awo mu kwegezaako tweremererwa, tebalina kuneesibako. Omusajja n'akola ki? Nampasa. Namulindwa bw'abanga oyo yamwagala n'amuzaalamu n'omwana, yali amwagala. Tetukyazaala ffa tutyo. Omwana teyali wa musajja. Ate waani bamuziikawo? Akayanira ki aba teyali wuwe? Bamukebeza, bamutwala ku DNA. Kasoba nga wamuziika, waziika w'abandi bamunoneyo. Ntwala omukisa Megatron bategeeza nti abasajja abamu mwekyekinge, temulina maanyi ga kisajja mu buliri. Tubayita mujje ku Salama Road, wali ku dduuka muno ne ka supercharger, temujja. Abakazi bacomplaininga ne Naye namwe mukaseera nnyo. Tetukaseera ka 50,000, tetukaseera, naye kakomezaawo essanyu lingi mu maka g'abantu. N'abantu bange bawe yakobwereere. Sijja bbawa kabwereere okugjako baweranga ku discount. Bajje bawone ekyogero ky'abaana abawala n'abalenzi. Muleeyo muzungira mu bantu, mututunda ekyogero, tutunda ekyogero. Alunda ekyogero kenyini yeetaaga kunyiika mu nnyanja. Ate babaguza kino ekyagundi ekyamuowino, soma mpaayo ekyessatu. Aveeko ekisiraani. Babateereddemu gundi. Ekyogero ekinaaba omwana omuwala kirala, ekinaaba omwana omulenzi kiki? Babyawula. Eh, byanjawulo. Byanjawulo bitya? Byanjawulo nnyo. Nolwokuba nti eno ensi abantu bwe mwanoonya kasente, tulaba abantu bambi nga bagwirana munoga. Kati ono yagenze eggula ki? Ngolaba nekyakola tekirana kyekitegeeza, wabula olwokuba bali abantu banoonya bulamu kukola ki? Kubaawo. Kubeerawo. To survive. Naye buli musajja yenna yina, newebanga tolina ssente, beera n'amaanyi g'ekisajja. Naye owagidde abakazi bagenda kubba abasajja. Si, ah, ah. Wano wali ku side ya Zuula. Nedda. Saawa eno kati oli ku side ya Namulindwa anyigiriza omwana omusajja. Nedda, omusajja ayenkana emyaka gyoyo gwe naye mawulire okuvaayo ng'agamba nti omukazi aganye otwala omwana ku musaayi, kiba kimala okundaga nti totegeera. Tolina magezi. Omusajja alagira ne kiba gwolinayo gwe wegayirira okutwala omwana wo. Nga lwaki mwegayirira? Kale kitegeeza oli musajja mukazi oli awo. Abo Oli abakazi kisajja sajja. Abo babafuganga n'okukuba bajja kukuba. Bw'otaafuuke musajja kimala bajja kukuba ggwe. Nalongo babuulirire. Mbuno nze omulenzi najjanga amuwa kyayi n'amuwa n'emigaati, oli n'agenda mu kisenge, ono n'abeera mu ddiiro. Gwe omanyi omukazi okujjoga okutuuka ku eyo level, mega? Ha, naye nze sijjoga. Ng'aleeta nga wamufunidde ennyumba, naye ng'aleetamu omuvubuka oli Megatron amwendako, n'otuuka n'okweraliikirira obuuze naye ono yaani. Ekitegeeza yajja nnyo n'akola ki? N'asukka. Awo wonna wonna nga gwe era tolaba nti abantu omukazi akulaga nti tolina ky'osobola wooli, naye ate wali wajja, ekitegeeza nti gwe otakulako butakuzi, tolina kyokola. Akola atya? Teri agenda kugumiikiriza mukazi musajja atasobola kutuusa mukazi gy'agenda. Bannange, nze saagala abakazi bamanyira abasajja, saagala. Omukazi ayagala genda Naye paka n'omusajja wa. atasobola mukazi. Omukazi ayagala Ah, genda ah. paka wa, Naalongo? Omukazi waba agenda Mpigi, mutwale Mpigi. Lwaki omukomye wano enamasuba? Hmm? Bw'olaba omukazi awankawanka atuke n'okuleeta omuvubuka omulala nga wooli, kitegeeza abonaabona, omutwe gumuluma. Zijje zikulu. Temugenda kutulumya mitwe na mugongo. Mugongo gumuluma, wooli awo tolina kyosobola, naye waguze ennyumba. Nedda, tebanziika nanju, kyekisooka. Abakazi bangi tebabaziise namayumba. Nze buli mukazi yenna ng'owa omusajja ekitiibwa, saagala mukazi avuma musajja, saagala mukazi yewanika ku musajja, naye abo abeefudde abasajja bakazi ebyo ebitategeera bulungi, njagala mubifuge, mubikube, bimale bikkirize nti si bisajja bikazi. Nayita nga omusajja ewange mu nnyumba yange. Naye lwaki abakazi bakola ebintu? Babikola ku musajja atali musajja. Ah, lwaki tamutwala mu lodge? Lodge za 200,000. Kati bwemulaba ayogera obusajja bumuli luddawa? Gwewe omukazi wayinza okweta omusajja n'ogamba nti oyo amukwana, najja natula mu nyumba yo nanakyalina emigaati. Nga emigaati gyange alya gyaki? Leka naawe, oyinza okulya emigaati gyange. Kati olaba naawe atanaba kwenkana oli kitaawo tokisobola. Kati oli kitaawo yali asinziira ku kyokumutuukako n'akikiriza nekiba bwe kityo. Abakasajja mwenna abalina amaalo, mbuuza nti njagala celeb akola ku TV, kati ago amaalo g'oli mu kusasulira. Ate abakazi abakola ku TV abo babbi. Bwati nze njagala oyo naalongo abeera mu kamera, ajja kukukola kyotasuubira kubanga toli wase kubeera naye. Bannaye, nze n'abantu abaagala ba celeb munsobedde. Omuntu avayo nagamba nti nze njagala gundi ng'alinga akawundo. Naye lwaki, kambuze, lwaki abantu ababeera ebweru eyo baagala nnyo abawala ba TV? Kubanga banoonya bakumanyiira, baagala kumanyika. Kati omusajja ayagala okumanyika. Eh, ayagala bamugambe. Okimanyi nalongo, 99% abasajja b'ebweru akubeera mu inbox. Nawe baali bakunsaba neŋŋamba nalongo alina salongo. Nze nga bajja gula ddagala bawe ennamba. Nina nkugambye basatu, nalongo oyo banange, nalongo nawe, nalongo alina n'abazzukulu omwagaza. Omanyi abakadde bali awe egundi awo. Kambabuulire, bayinza waba tebanjagala bya love, kubanga nze ndi bya love. Kasajja n'asaba enamba, nze era enamba gyengaba, bempa enamba, mpadde nnyo abakazi bambi bewaga nti abalina ebizibu. N'abasajja balina ebizibu, abakazi Nalongo bajja, nalongo ze tondeetera bizibu, bajja kukwanira wano. Tewali asobola. Bawuze omusajja akwana nalongo yava ku Ate nze nankwana nantwala. Gomanye abankwanye ne bandekawo ku ssimu we bansanze. Gomanye bali obugagga bwe balina. Naye baba babulina. Nalongo nze sigenda kuwa musajja namba. Olaba abasajja bababbe nnyo wano e Uganda, beetaaga balina obuwala bwabwe. Zigira bakwano bange, n'agamba akawala kanziba, tekampa kitiibwa, njagala okandogere nga tekana gye kalaga. Nebyo gyebiri. Oyinza okubyonso bya bizinesi. Yes, omusajja akusibira mu nnyumba n'akulogera awo nga ne bwoba ofuna, nga ne buli ofuna ekirowoozo ekigenda ng'ogamba naye ndagewa. Nalongo, on the serious note, nga tuvudde mu Yes, era byegaba biri serious. Gyebiri, abasajja baloga abakazi. Batusibira ddala mu mayumba nga ne bw'oyagala okunoba, nga ne bwofuna deal ng'egenda bweru, nga obanga akkiriza nomala ne weekuba omulundi gumu. Abakazi bangi basibe naawe mu mayumba, basibe. Era abasajja abo oyinza okuba onsubya mirimu, bawe ennyamba tukole bizinesi. Ani nze oyinza okundeetera obuzibu eri? Nze ebyokunkwana tufaayo. Nalongo kitone. Ebyokunkwana nze teryankwana ne simunnyonnyola. Era bwonkwana nga nkutegeeza nti e olabika oyise kulongo namba yenze muka omusajja international. Ekyawukana ku love kizibu ki ekirala kyoyagala tujumyeko? Abo mbamaliriza mangu. Ate abasajja balina okunkwana, nze era bankwana mu jjaamu. Nalongo nkwagadde. Bankwana mbalaba ate nenseka. Baŋŋambayo obugambo obupya nengerera nenseka. Anango si gwe atakula. Babuŋŋamba. Nti ki? Banaye kusima olabika oli muntu mukulu nga you look so beautiful. Okimanyi nti nalongo omuntu wakulengera wano akulaba ngaomwana omuto, naye ogenda osituka n'alaba ebbina n'agamba. Kati ebyo twabimanyira, tebikola mawulire ebyo. Bayizawe abakazi bonna abasinze okufuna wano ebizibu music industry, abasajja babasula bali bweru, babasiriwaza, namuwezangayo bu $100, $1,000, namugamba mpeereza ebisambi, naawe nokwata nowaayo ebisambi. Nekambuze, babiweereza? Ebisambi tuba tuli wano Uganda ne bifubutuka mu America. Ebisambi biyinaayina. Imagine obeera Ntebe nekirinnya nekifumuka nekiyita Entebe paka Bungereza. Fe abali emakinde tetutafuna ku kisambi. Kati abo abasajja ebisambi bituyita mu bbanga, oba oli wano ekisambi ne kikuyitako kigenda Bungereza. Ebyo tebikola mawulire. Ate baŋŋamba mbu abantu b'ebweru basaba ebifampereza. Ate ekirala bambi, ekirala bambi kye balina abantu b'e Bulaaya, abamu si bonna, balowooza nti abantu ebaleka e Uganda tuli banaku nnyo, era abasinga batulaba nga abanaku be bayamba oba obuyambi. Naye ate bambi ntwala omukisa guno bategeeza nti mwe abamu abali e Bulaaya, ebyabalema e Uganda wano ffe tubikoze, ate nga tubikoledde wano Kampala. Kati abasinga mulina endowooza eyo ebasumbuwa nnyo. Nuga kankwale kinaalongo ekyo nja kiwayo miliyoni nga 10. Kumbe nalongo emmotoka gyavuga eri mu miliyoni ameka? Eh, kati n'omutunuulira noga kalira banno. Ate nga sente yazijja wano. N'obwatuka. Kano okyali ku ekyo. Ah, kiri kyoyogedde nti abali bweru balowooza ate basinga wano, anti ekibaleetera kuba abaserebu baffe bonna bali wali, naye nagenda okuwulira banate abamu banaatera obbakomyawo. Abakobyewo ewaabwe bakole. Lwaki mwena muwagidde ekyokukomyawo abantu abo? No, sirina gwe ngamba nti ono bamukomyewo mu mutima mubi, wabula nti omuntu wabanga abantu bangi bali ebweru nga tebana kiddako, naye ng'ate wano asobola okugatta obulamu n'abaako kyakola. Mujje tubawe emirimu Abannayuganda, endwadde. Leka mbuuze, olowooza ki ekitwala abantu abo ebweru? Giba mirembe? Yes, waliwo abali wano nga bali bulungi. Kozi goyina mikwano gyo already bagenda gye bali, simanyi oba Waliwo abali wano ng'olaba obulamu bwalimu bulungi, naye nga ye ekirooto kyayagala kubeera mutuuze wa Bulaaya, nga kyayagala. Nava nga obulamu badde bulungi. Ng'alinawo n'amaka, ng'abadde yeevuga, ng'alina n'omulimu ku TV. N'agenda. Ngenda kale katugeze ku Namulindo. Yalina ekibiina kye kyamazina amaganda, nga bukedde musasula bulungi, ng'alina omusajja we ofala we gwabba nga bwayenderako, nga ne gwayendako amuleeta waka. Mufala we gwa? Yes, kubanga ate omuntu atuka kukwenderako nga ne bakwenderako abaleeta mu nyumba, nga naawe wooli novaayo n'obyogera mu kamera nga abasajja batendeka. Tolaba nze omuntu ayasinga ennyo Naye nga yagamba, okuNsesha Mayanja. Njagala kubeerako so bweru. Sesha n'agenda ebweru. Ate Sesha okugenda yali mulwadde. Sesha bamuloga, kyabula nze mbagamba, Sesha bamuloga wano ebintu bingi ng'eddogo liri kumpi. Kati bwe yagendako eri eddogo n'alisimattuka, nebeera nga yaliroga, yalirogera wano, teyalisindika wala, era yavaayo awo. Yali amuloga yali waddala. Eh. Yamuloga ate n'amukomyawo wano waali Naye wano. Sesha wali ate ali ali bulungi. Sesha abeera wuwe. Abeera wuwe. Eh. Naye eddogo lya ddala. Naye ate abantu baliwakanya. Eddogo lya ddala. Abantu baloga abantu wano n'akuzikiza, mwe muwakanya bintu. Fe abantu batugezezaako ntukyabaleme, nabo bakimanyi. Naye wamma abaami mbakubiriza, bwe omukazi oba omwagala omutaddemu ssente, omukazi muloga atuule ewaka, mutuuze awo Kati nga bulwalowooza okugenda Kati oba nga omugamba genda weebake. Wentuuka omukyawo. Ng'ogenda ng'omusumulira wemulogera. Waliwo neebigaana omukazi Ah, n'akulemerako, n'akulemerako, n'akulemako, maye osajja Eyo tukyawo. Endoga ffe twagikoowa, gabula ffe gye tugenda gye tusabira essaala zaffe. Ogenda n'ogamba njagala Megatron oyo abeere ng'alaba nze nzekka, nga buli kyakola nze gwalowoozaako, mu bigambo 10 nga njogeramu emirundi ena. Bwe nkukoowa nga mugajajja omusajja nsaba munsumululeko. Munte. Nga bakunsumululako. Nga bamuta nga ate ayaaya. Eh. Nga n'omulala Nga alonda. tugenda wali mu kasuwa we twakuteka nga tukaasa. Nalongo, waki oyagala nnyo ebintu by'eddogo? Kubanga bye mmanyi. Ku bya Nze Bobi Wine- nalabye omuwala, omuwala eyasuula omulenzi eddalu. Bayinza lwakuba nti nze ndi mulwadde, ndi muzadde, nsaasira. Nze nsaasira nnyo. Kyova ne nalabye nga mubagamba mukunja ali mu mbeera mbi, kyannumye nnyo kubanga ndi muki, ndi muzadde. Naye abasajja mukoze abakazi ebintu nga tugenda kwerabira nti no tuli bazadde. Omukazi akuloga akubonereze nga tuli mabegawe. Ate nze bwe yanajja mu inbox yange nja muwa ennamba. Ojja mutwala? Eh. Buli anajja nja Nojja mutwala. twala abakyamu, totwala buli omu, sooka Ah, ah, osengejje. Nja batwala, nze sirogeka. Ate abakyamu banankola ki? Anti ŋŋamba ojja twaliramu bajjaloga bannaabwe ebitaliiyo. Omusawo asooka kebera. Asooka kebera. N'agamba nti ono ye mukyamu. Eh, era alina ne bagamba nti sijja kikolako, n'agaana kikolako. Eh. Era ngenda kuteekawo olunaku kamale okugula woofiisi yange ku Lwokubiri awo kusala amaloodi awo ku Moonlight we nagitadde. Njaga era ogenda okujja ngonzireko interview, si kunzuuza. Moonlight eri side? Awo kusala amaloodi, tamanyi sala amaloodi, eri ekkubo eriweta awo wansi, kalenda ye sala amaloodi. Eh, ye salama Eh, nga road. wakawetawo katono. Kati wetugenda ngaokoleranga ogenda teekamu gundi ebitaala? Eh, mulimu ebitaala, mulimu nakoleddewo muwala wange edduuka lya spirit. Manyi nkola obuduuka bwa spirit, mbukolera n'abantu ababa bwagala. Gwatamiiza abantu? Yeah, ekyo Tofuuka nti kanti kaduuka kasamwa nti nnyo. Mutandika bwe muti. Nze ate ebyo mbikoze ebbanga. Spirit. Okuva 2020 nkola obuduuka obwa spirit nga bwange, nga nyina branch ezisukka 100. Eh, kati omuntu ateekamu sente nga mmeka? Miliyoni nga 10. Milioni 10. Ezimala opangisaako edduuka, okuteekako amasa amalungi Eh. aga ply, agatali bino ebyabwe ebyembaawo. Amasa amalungi n'omwenge ne baguteeka. Nja sooka kulabira kagundi. Eyo ojja kujja olaba kamuwala wange kuba taata we yadde agaye tumutwale e Zanzibar. Akolesha. Buli birthday yamutwala ebweru. Kati oyo namutwala e Dubai ne spendinga sente nyingi ze yampa. Kati era bwe yazimpa ne ngamba nedda kankoleremu omwana nga akaduuka ka spirit. Kuba ekisooka ali mu insurance limuyamba, edduuka lyo musasulira ki? Insurance. Bali ebintu bya insurance ebyo birungi kuba kati nze ndi mu prudential. Era nange buli mwezi. Mwezi balina okunzijako 200,000 bazijja ku akawunti. Kati nateekayo emyaka 10 gundi ezo nnungi. Oteekayo okusinga sente ate no zibeerayo mu byokusaaga. Kuba ate bo bazitema totegedde. Ogenda okulaba emyaka 10 giyiseewo ng'ofunamu miliyoni zo nga mmeka. Nga mpitirivu. Eh, nga mpitirivu n'otandika Ng'obulamu butambulira nga bw'adda n'otandika bwakola. Business. Njagala nze tandika lya gundi ushering. Ushering kye ki mu Luganda? Bano bw'omanyi buno obuwala obubeeramu bubeeramu bantu omu. Kootuma ndeetera Ah, kajuisi eryo wano. si dduuka. Nna njagala ushering. Company. Njagala ushering. Era in time from now ngenda beera Leeta nga obulye. njiranga. Nina omukazi omulungi. Mukazi wange mweru, alina ebbina, alina eriiso, Ojja muleeta. Alina ebbeere. Muleete muwe ka super tight. Kati Tulina akacupa ka super tight tutekamu muwoomya. Agambye Mukwata. Yagambyeko mbu tali tight. Naalongo No, yagambyeko. si ekyo. Nedda, waki otandika Tuloga ebigambo? ggwe nti tuteekamu muwoomi akawulira buli kimu. Gwe bwokasanga osoma kugamba super tight naye ng'ebika ebiri omwo tukulina. Naalongo okoze sente mu bintu ebyo ebyekisirusiru. Nga tukulina. Naalongo okoze sente mu Ogenda okulaba byekisirusiru. omusajja yali ali ebweru nga omutwe gukugamba genda ewaka akawulira nti waka. Abasajja nga benzi. Ah, ah, ffe Abasajja tubatuuzanga. benzi. Kati oli omuwala tugenda mukolera ki? Omwana oyo ojja mukyaza. Nedda, Omusajja yamubba. Mbadde njagala sooka omuyite tubagambe enkya, enkya abeerawo. Abeera eziti Muyite. Baana w'abaana. Musooka Obeerawa? Mugamba jje. Abeera Mugamba Kajjansi. jje, sooka omugamba jje. Oyagala bagamba Ah, ah, ki? Njagala mulaga abantu tugenda muleeta. Oyagala mulaga abantu? Eh. Jangu mega tolina kulaga abantu be kati abantu ogenda bagamba. Viki! Viki tolina mukazi, waki otunulira omwana bwotyo? Viki nno ng'alina omukazi wa bbina ddene. Lino Olina omukazi wa bbina eddene. Kati oli situla otya? Oyagala bamabina? Ah, ah, jangu Jangu. jasoyimirire wano kubanga Jangu. tumaze ayagala jase Banga babuuze. asitamako. Eh, oli otya? Eh, oli bulungi? Ali bulungi. Kati kati tubadde twagala tukukyaze ngenda muwa kannamukasa atuttotolere engeri omusajja yakola atya. Yalya sente zange zonna. Lindako, wali mu nsi ki? Nali nasooka ne ŋŋenda ku kyeyo eky'e Saudi emyaka 2, nenvaayo ne ŋŋenda e Dubai emyaka 3. Eh, Kati omusajja twateeseganya gyali. Ali side ki? Gyali ku nnyumba yawasizaamu omukazi. Side ki? Ali Salama Road, Kawuuma. Salama Road. Tugenda kukuyamba. Kati enkya tufune saa meka? Osobola okujja ku National Theatre ku makya? Nsobola okujja. Kati jangu ku makya ku National Theatre. Omanyi weeri? Mmanyiwo. Aha, ogenda kujja saawa, jangu saawa 4, ogenda tusangawo tukole story eyo. Omanyi omusajja waabeera? Amanyiwo. Tugenda mujja mu nnyumba, ekyo kiwedde. Yeah. Kiwedde. Kale. Tugenda mukuba mawulire. Olina ebifaananyi bye? Mbiina. Nabyo ogenda bimpa. Kubanga Bamuyita ani? Nangolo Kenneth. Nangolo Kenneth, olina okuleeta ennyumba ennyumba y'omukazi. N'amuggyako Mumina n'abaana be mwawandiikako? babiri. Ye, nanjijako n'abaana. N'abaana. Kuba n'endagaano za ssente zonna ze namusindikiranga zirimu. Oziyina? Nziyina. Kati information yonna gyetuleetera enkya. Eh, Tugenda kukutaasa kuba ffe bantu tugenda kutwala mu banene. Tweyanziza. Kale kati nowuddayo Viki alina omukazi owebbina eddene kaakati. Kale, Yoyo Abannayuganda- omukyala, ah, tugenda muleeta ekya ku mukutu gwa Megatron. Viki, naawe ogenda mukolako akantu. Hey, story. Eh, kale naffe ajja tuwaayo akantu tugire nalongo sibula abantu. Kale mikwano gyange abannayuganda abanoonya nti ofiisi zange ziri ku Salama Road awo nga ku Moonlight. Batawanya. Jangu, njagala mmwe ngenda bawa ennaku buli lwa Mande n'Olwokubiri nga nkola kuba bizinensi eziganye. Nkubira ongambe, "Naalongo, ntwale omulimu gwange gukoze eki guganye." Kirungi nange abagamba mundaba siri alaga mubiri. Ate ku Lwokuna n'Olwokutaano nga nkola ku b'amaka bokka bentwala kubanga abasawo bakola ebintu baki banjawulo. Kale ate waliwo bano, naalongo oli yanziba naye njagala sente zange zeyabba zifiire muzize zonna oba agwa eddalu aligwe, lwakubanga ndi muzadde nnyo simanyi oba ekyo naakisobola naye nga nja batwalayo. Weetika by'otasobola. Ebisigaddeyo mwe munaakola ki? Ne sijja kubeerawo ng'osaba ebintu byo. Era obwedda abantu mbalaba, waliwo omwana omulenzi gwe basuula eddalu nga bagamba Naalongo simusaasira, kubanga abaana abo sente bazikolera mu bugubi. Megatron, tewali nsonga lwaki omubba, ate nomala n'okwata n'ennyumba gy'ozimbye n'otekamu omukazi omuki omulala. Oyo tujja mulaba kimafiya. Kati omwana oyo ndowooza enamba ye n'oli amukoleko nga tumuyamba. Kati waki tugenda tusigukulira omukazi osajja? Wendi mweyo ensonga. Kale kasooka tugiteeke mu mawulire, esooke tugende ogendayo nga kiwedde. By the way, abanoonya, mugende ku Nalongo Kitone UG, olabe ku bantu abaliyo ku YouTube channel yange. Kuliko era nenamba yange gyeri, oba nkubira ku 0753 53 63 34. Guno omwaka gwa kuyamba Bannayuganda mu bizibu byonna ebyaki. Era saawa yonna ngenda kuba nkuyita, kuba ngenda kukola Best of Dialogue omwaka guno mu Gwokutaano, nga njagala abantu bajje balabeko ku mayembe agoogera mu kifo ekyo. Njagala abantu mujje ogambe nti ono yatwala omukazi, yatwala bba wange, naye aganye okukola ki. Njagala kwolwo abantu baveewo ne solution. Megatron, naawe ojalaba kyotalabangako. Wendi Nalongo wooli wengwa. Ojja kulaba ku bantu botalabangako abalagira nti kibe nekikola ki. Kati nowobera mu lutalo wooli wengwa, kuba maze okwekenneenya, nkutaddemu ebitangalizo nti oli mukyala mukkakkamu, tolina buzibu. Kati sente za Kale tewali buzibu, ngenda sasula mega. Teeka kuno, nja zibawa. Nteeke kuki? Kusimu. Ennyama banayo muntase ku Megatron muyaye, ate kyayi amunywedde wali, ate munteke ku simu. Wamma nteekeko mumale commentinga. Tubaza kwasomba ne butambula naffe ku mukutu guno ogwa Megatron Media. Tubagamba nti buli lwa Sande tujanga beeranga ne Naalongo Kitone. Mukyala ayogera bulungi, mukyala attaanya bulungi ensonga, tamansa ntungo, annyonnyola ekintu nga ye bwakirabye, abeera objective. Zubeeda wamulabyeko? Nenkya ndi naye. Mugambe mwagala nnyo. Mugambe enkya nja mutwalako ku kyemisana. Ojja mutwalako. Yakoledde omulimu ogw'amaanyi. Si mulimu, just I love her so much. Why? She's a very talented woman.